kyokka buli musamize gw'omanyi kuno omufere omuyaayo omubbi n'abagamiza abasamize bonna mbamanyi babbi bayaaye bafere buli musamize gw'omanyi omubbi bwe bamugenda mu masabo gammwe batuukeeyo bw'obeera musiraamu bakuvugira mudduwa mbwe bakusabira dduwa ne bakutwala ku nsiko bwe bakutwala ku nsiko bano abasamize babadde bakozesa kano kakalundu nga ke kayimirira mu muti mu nsiko eyo mu bibira yo batuttemu essaawa omunaana ogw'ekiro omusanvu ne koogera oluwarabu ne bakugamba nti malayika ezze bakozesa kakalundu wa intu akhiduna kaida fa akhidu kaida kwa mahiri lkafiri na amhiri kawaida kati agambia atya duka misinde utunde nyumba yo olete sentezo wihimi lkawaida ana ila furushi fakadini gomsajia watunego wabigamba toma ina biwetegeza ne akabiogera kaina muharufeki na hivyo kavunula sibi hivyo nti agambia atya malaika ati malaika ayogera luwarabu muwulire obufere n'obubbi obuli kasajja kano kakalundu ke natadde ku poliisi ekawempe ab'oluganda buli gwe kaali kabbyeko ssenteze mu dduka akasajja n'akakutte nkataddeyo mugenda kufuba mufune ssente zammwe egavumenti mubadde mugiwaabira ebintu bino naye nga terina bukakafu bwesinzira kukwata kantu kano terina ahedirinze kintu ekyo kyakukwata kasajja kano navuddeyo nga nze Sheikh Umar nenkihediringa wadde nkiri mabega naye nze nkihedirinze bagamba kakalumu tekana kyakunkola nze nunula nsi kino kyekali mukavuluga mulimu gwa Allah kazanyira mu ddiini busiraamu engeri gy'ovaayo n'ozanyira mu busiraamu ng'ogamba mbu osomera abantu dduwa ng'obakola bintu ebyo nenvayo Sheikh Umar omusomi w'edduwa akulira abasomi b'edduwa enansana nensirika bwe nti kiba kindya kiba kinkuba ensonga lwaki navuddeyo nenkikulembera ndayira nga ndi mu kamera zino nti wallahi billahi tallahi ŋŋenda kiteekamu omutwalo gw'ennyina olukumi lw'ennyina ŋŋenda sigalirawo nga ndi mukalu naye ŋŋenda kumulisa ensi eno obufere obuli kalundu kano ŋŋenda kumulisa abantu bonna abazze bakwatagana ne kalundu olwaleero baŋŋambye mbono omufere omubbi eyita pasita media bombo abaddeyo olwaleero ku poliisi ekawempe ngazze ne kaputeni naye olikumanya oli kisibo nnyo kisajja gwe oli nonsense stupid olinga naawe waligaweesa